abantu bano bayagala mu kuva wa mundeeba bajja n'omukwano gwabwe era nze bwengobwa ng'ebintu bitandise kyankalana kubanga okimanyi kasita omukulu akwana ku mulimu ebintu bitakedde okukola kino bwe banfunira appointment ogenda okumula nze namubuulira mazima kyokola nze mu bulamu bwakinyanguira okusoma sikuweeka kintu ku mutima nkikubuulira ne muga pasita tukola emirimu gyaffe ne muga nze nkeera ku station ku makya paka sande nolwomuka ne weekend nkola naye amazima gali bwe gati omwana oyo omuwala yanoonya ki station oyo mwalo oyo mulaba nze nalabi abakazi abagezi wansi wenju kuchanga mbao ne myaka ndakoza myaka 2 mu mwezi sasa ni mutya she's strategic she can change to any color according to environment she can speak many languages fluently she can do activities which can be done by 5 men at a go sasa mugezi mugezi mu buli sphere. She is sexually good, financially good, spiritually good, physically good, and socially good. Oyo mukazi, bwaba wa moyo, aba mukazi katonda ne gwa samwe kitiba. Bwaba mulogo, tawoneka. Mawano, buli kyakola mawano. Kubanga ate Pastor Kiganda gwe yakubanga. Ye yafuna bibiri kale mwayimira nti omukazi womukwata n'omuki n'omusajja omulala mwawukana wadde nakyo tusobola okikulitisaizi ne wali kibaita kale kaleko n'agenda n'agobera amateeka amatuufu n'awasa omukyala n'amusaawa ono yasooka n'avuma banne obwenzi ebisiyaga ng'ate omuwala amukola ki n'atuuka n'okugobanga abantu n'okubavumiranga ku bituuti okubonoonera kaaliya zaabwe